Dr. Jose Chameleone ali mu kusetinga oluyimba olupya lwatumye Big Tune. Wali wonna muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi kakati nonkuletedde munanga ku information ate efa ku Dr. Jose Chameleone munange alongside ate wali ebifaananyi ebitweddize ennyo Wizo engeri gye yekozeemu ebintu ne famire ye kosa ate n'omuyimbi ate wali Pallaso wali ku side yemu kibadde kikambwe nnyo. Kakati ngenda kusaba video ogimpere like osharinge okomentinge wali wonna muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi towerabira okusubscribinga obeera nga tonnaba. Kakati munnange ngenda kubeera nga ntandika ne Dr. Jose Chameleone munnange ku luyimba luno era nga atutereddeyo wali kasampo kano katwedinze wali ate kagendedde ddala ku mikutu egy'enjawulo nga bwe nkutandisiza. Kakati munnange oluyimba luno era nga kirabiddwako wali oluyimba luno agenda kubeera nga alutuma Big Tune wali wonna naye bannange engoma ng'ebadde kiriya wali wonna muganda wange gwe alaba Jaminat Yugi. Kakati nono ye mwana mulenzi Dr. Jose Chameleone esaidi eyo nga nvuddeyo ew'omukulu Dr. Jose Chameleone ngenze munange wali ekifaananyi kitweddize ennyo wali Wizo omwana mulenzi Wizo engeri gy'abadde yeekolamu ate wali ebintu bitya ng'ali ne famire ye wali wonna bakiri obwedda nga yeekola obusolosolo era nga bw'olaba ekifaananyi ekyo munnange wali gwe alaba Jaminat Yugi era nga ne ku sayidi y'emu ne mwana mulenzi ate wali Pallaso naye yataddeyoko wali ebifaananyi ebimu munnange ate ebyagendedde ddala wali viral ku mikutu egy'enjawulo naye nga munnange era nga bwe tulaba awo era nga ku posti ye mwana mulenzi ono ate Pallaso yabadde ataddeko wali n'awandiika n'agamba nti no I'm not crazy I'm just colorful. Hashtag natekako bino bya banene kansibe nti no kategedde naye nga munnange ebifaananyi ate wali eby'omwana mulenzi ate wali Pallaso byatadde ku mikutu egy'enjawulo era nga bwe tulabyawo munnange nga bwe kitambudde. Kakati ngenda kusaba subscribing obeera nga tonnaba ngenda kubeera nga nkomawo ate ne update endala.